abasumba, abayizi b'omu ssenta, abatukuvu abeetabye mu kukuŋŋaana olw'obunnabbi bw'okutuukirizibwa kw'ekitabo eky'okubikkulirwa endagaano empya olukuŋŋaana olutegekeddwa Kinkyanji. Nsanyuse okubalaba yenze Kinkyanji, nze ngenda okubeera omwogezi. Okusookera mu byonna njagala okubategeeza okutuukirizibwa kw'obunnabbi kw'endagaano empya nti luno olukuŋŋaana lugenda mu nsi yonna, era neetaaga okusooka okubabuuzaako nti luno olukuŋŋaana mukisa munene okumanya obunnabbi bw'okubikkulirwa, ate si kyokka naye n'ebigambo ebyo ebituukiriziddwa mu kitabo kino. Era nzikiriza era nga nsuubira nti tugenda kufuna ekisa n'okutegeera eri abantu bonna abeetabye mu lukuŋŋaana luno. Katuggulewo n'okusaba n'omutima gumu. Ow'amazima omutukuvu Katonda, nkwebaza olw'ekisa ekinene ky'otuwadde olw'obunnabbi n'okutuukirizibwa nga tugenda okuwulira obujulizi buno, endagaano empya eya Katonda, olukuŋŋaana olutegekeddwa ku mutimbagano. Katonda ng'abadde nga alindiridde era nga n'abantu balindiridde okutuuka mu kifo ewali Katonda, era abantu abaagala okumanya Katonda abazze ewamu okuwulira ku kitabo kino eky'okubikkulirwa, Mukama abikkulawo omutima gyaffe, amaaso gaffe, amatu gaffe, tusobole okutegeera ebyo ebyasuubizibwa mu kitabo eky'okubikkulirwa. Guno gwe mulundi ogusoose we tusobodde okufuna omujulizi asobole okujulira ekitabo eky'okubikkulirwa emirundi 2. Mukama tuyambe waleme kubaawo n'omu abivaamu oba agwa. Beera wamu ne ssentebe era muwe amagezi ag'Omwoyo Omutukuvu, era nga ali wamu n'Omwoyo Omutukuvu. Era tukkiriza nti Katonda agenda kubeera wamu naye. Tusabye byonna mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amen. Twagala okwongera okubategeeza nti eno semina ekwatiddwamu n'amateeka oba n'ebiragiro eby'okukuuma amabanga, era njagala okubanjulira nti abantu bwe basisinkana beebuuzaako, beeyanjula. Olwaleero omubuulizi w'olwaleero twale omukisa guno okumwanjula. Bamuyita Mantili nga ye ssentebe wa Kinkyanji Church of Jesus, era ayogera ku ebyo Yesu bye yamutuma. Leka tulabe akatambi ffenna. Yesu yannonda okujulira ku ssuula ezo okuva ku esooka paka ku 22, njulira ku ebyo bye nalaba era bye nawulira. Yesu atuma omubaka we okujulira ku kitabo ky'okubikkulirwa. Ekiro myaka 2000 egiyise, Yesu akola endagaano okuyita mu musaayi gwe. Olwaleero Yesu atuukiriza obunnabbi obwo okuyita mu musumba omusuubize. Aliwa ani oyo omusumba omusuubize? Akulembera abatukuvu ku ebyo bye yalaba n'awulira ebyobunnabbi n'okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa, y'oyo omubaka wa Yesu. Atuma amabaluwa eri abakkiriza
n'abasumba okuviira ddala mu 1985 abadde nga ajulira ebikwatagana ku kitabo eky'okubikkulirwa. Mu 2019 abantu 1,000 ne bakuŋŋaana mu kkanisa ey'amazima oluvannyuma lw'emyezi 10. Osobola okufuna obujulizi obw'endagaano empya okuyita mu musumba omusuubize. Olwaleero okuyita mu chairman Manhili, omubaka w'ekkanisa ey'oweema ey'obujulizi, ajulira ku kitabo eky'okubikkulirwa era naawe osobola okukebera mu Bayibuli. Olwaleero si gwe mulundi ogusoose Kinkyanyi Church okusobola okukola semina ekwatagana ku kitabo eky'okubikkulirwa. Mu 2019 ebibuga bingi byasobola okukuŋŋaana nga bawuliriza ku kigambo eky'okubikkulirwa. 10,000 zajjanga ne bafuna omukisa okubeera ku mutimbagano okuwulira ku kitabo eky'okubikkulirwa. Era nsaba mbanjulire ssentebe Manhili, omukulembeze wa Kinkyanyi Church of Jesus weema ey'obujulizi, oyo abadde aweereza Katonda ne Yesu n'obulamu bwe bwonna. Yatandika obulamu bwe obw'okukkiriza ng'akulemberwa emmunyeenye. Oluvannyuma kati myaka 38 ng'akulembera ekkanisa eya Kinkyanyi n'ekigambo kya Katonda, nga tagattako yadde okutoolako. Era yono omubaka Yesu gwe yalonda mu kubikkulirwa 2016, era n'okwongerako abadde ng'akola omulimu gw'emirembe ng'agoberera ebiragiro bya Yesu, era nga agaba okubikkulirwa kw'endagaano enkadde, era nga akiikirira olukuŋŋaana olw'emirembe. Era yasobola okutubuulira ku kitabo kino eky'okubikkulirwa ewatali kugattako yadde okukyusaamu. Kino kisoboka kubanga yabiyiga okuva eri Yesu. Era gw'atunuulidde teyagenda nti masomero, era okusingamu byonna ssentebe y'oyo omukkiriza ayagala eggulu ng'omukkiriza yenna. Era atugamba nti eggulu gye kifo ffenna we tusobola okugenda, si yekka tiyagendayo. Olwaleero tugenda kulaba essuula esooka, eno yeewumbawumba ekitabo kyonna eky'okubikkulirwa. Era ebintu eby'okubikkulirwa mwe bitandikira. Nsaba nti munaafuna ekisa ekimala nga mufuna ekitabo kino eky'okubikkulirwa, era n'essuubi eddene. Katwanise Manhili omubaka era nga y'omukulembeze w'ekkanisa, katumwanirize n'engalo ez'amaanyi. Abakulembeze b'amadiini mwenna mbabuuzaako, yenze Manhili omukristaayo era abeera mu South Korea. Ndi wano olwaleero okubabuulira ekigambo ekyo kye nalaba era ne mpulira. Wano ndina
abakulembeze b'ebika 12 era tugenda kuba natubajuulira ebitabo oba essuula eziri mu kitabo ky'okubikkulirwa wamu n'abakulu b'ebika 12. Kuno okubikkulirwa kwaweebwa Yesu, Yokaana n'akuwandiika, era ekitabo kino kya bunnabbi bugenda kutuukirizibwa mu maaso. Mu kiseera ekyo Yokaana yafuna okubikkulirwa mu kwolesebwa n'akuwandiika, naye kye tekyali kya ddala. Si lwa kwagala kwe nze okusobola okubuulira ekigambo kino mu nsi yonna, kuba Katonda ne Yesu bambuulira ne baŋŋamba ŋŋende mu makanisa mbuulire bye nalaba era bye nawulira. Kati tukutuusaako ekigambo kino eky'okubikkulirwa okuyita mu katambi kano. Ekigambo kino eky'okubikkulirwa kye mbuulira olwa leero nga Yokaana bwe yakola, kubuulira kanisa mu nsi zonna ebyo eby'okubikkulirwa n'ebyo ebya ddala ebyo ebiri mu kitabo kino eky'obunnabbi. Buli omu biki ebyo ebyawandiikibwa mu kitabo eky'okubikkulirwa? Wabaddeso emyaka 2000 kakyanga ekitabo kino eky'okubikkulirwa kiwandiikibwa, naye nga mu nsi tewaliiwo n'omu amanyi kitabo eky'okubikkulirwa ate nga kirina essuula 22. Kati ekitabo kino eky'okubikkulirwa, kubanga obunnabbi bwakyo butuukiriziddwa mu nsi muno olwaleero, njagala okubategeeza bye nalaba era bye nawulira. Bw'oba nga olina ky'owudde ekikyamu, oba nga owudde ekyotategedde, oba nga kizibu, bambi jangu otulabe, tugenda kuba tukusobola okukuddamu. Njagala okusooka okweyanjula mu bumpimpi. Ndi mulimi era okuva mu nnyumba ey'omulimi mu kyalo eyo. Nali siri mukkiriza, naye nafuna ntya obulamu obw'okukkiriza, era ndaba ntya okutuukirizibwa kw'obunnabbi. Osobola okuba ng'okyebuuza. Bwe nali nga nvudde mu magye, nali eyo nga nnima, nga nnina ettaka lyange, ndi mulimi. Naye ku makya n'akawungeezi jjajja wange yasabanga eri Katonda nga tusabira wamu nga nkyali muto. Bwe natandika okukirowoozaako, nange neetandika ng'okusaba ku makya n'akawungeezi mu nnimiro eyo mabega w'ennyumba yaffe, nga simanyi na biki bye nsaba. Naye nawulirako okuva eri jjajja wange nti waliyo Katonda mu ggulu, era bwe tumukkirizamu asobola okutugabirira byonna bye twetaaga. Kati olwo bwe nali nga nkyali muto, nasabanga ku makya n'akawungeezi ne jjajja wange. Ekiro ekimu emunyeenye ennene ensinga bwe nasaba, eyo eyakaayakana esinga obunene,
edowooza eringa mita 7 okuva wansi nembulira ezisa kubanga si kyangu kyakutunuulira munyeenye efaana bwetyo kuba emunyeenye yali ezze gyendi ne taata wange yali yeebase naye ne yeewuunya bwe yatunulayo ebweru naye ne yeewuunya lwaki ebweti erabika lwaki emunyeenye neerabika olwo naŋŋamba nti emunyeenye bwetyo weerabika wateekwa okubaawo omuntu alina ekitone ekyenjawulo alabise mu kawungeezi ako oluvannyuma lw'ennaku nga 3 era eno munyeenye ng'ekomawo nengenda ku lusozi nenkola endagaano maaso ga Katonda ne musuubiza okumugobereranga bwe kityo bwe kiri kati nyakuuma nti obulamu bwange obw'okukkiriza nga oggyeko Yokaana eyali ku kizinga ekya Patmos eyafuna okwolesebwa sobola okulaba okutuukirizibwa okwaddala okw'ekitabo eky'okubikkulirwa okuva ku ssuula esooka paka ku 22 ne neebuuza kati nkole ki nze ndi awo simanyi nnyo manyi kulima ate ndina mu kyalo era siri musumba saagendako mu ssomero ly'abasumba kati ne neebuuza ngenda kukola ki nga sisobola kukwata bigambo bye ndabye era bye mpulidde biseera ebimu nekaabira eri Katonda kwebyo bye ndabye ate oluusi nga mpulira okuva eri Yesu mwennyini lumu ne mbuulirako ekkanisa bye nalaba bye nawulidde naye abasumba bangi tebasobola kubikkiriza ne ntambulanga nga nkola omulimu gw'emirembe nga ngezaako okuleeta emirembe mu nsi muno ntuuse mu nsi ndowooza yonna naye nga nkola omulimu gw'emirembe nga njagala tukomye entalo tusobole okubeera mirembe ffenna kaakati nakatuuka mu nsi 31 naye nga sibuulira kigambo kyakubikkulirwa abantu abansinkana abakulembeze nali mbabuuliddekoko ku Bayibuli bwe mbabuuzaako nga sisobola bibagamba kuba ne wembibagamba tebasobola bitegeera ne wembibagamba tebasobola kubitegeera yensonga lwaki sibagamba nalondebwa Katonda ne Yesu neŋŋambibwa okujulira eri ekkanisa n'amakanisa gonna bwe sitakikola olwo kijja kubeera kibi kati njagala okugamba abakulembeze b'amadiini bonna mu nsi yonna
waliwo abakulembeze b'ebika 12 era nabo ngenda kubasindikira mu nsi yonna okuyita mu katambi. Kati nga buli mukulembeze w'eddiini naawe wuliriza obubaka buno. Ngenda kubanga nyanjula essuula esooka, naye abakulembeze b'ebika 12 bagenda kumalayo paka ku ssuula 22. Obujulizi buno si kwe kwolesebwa Yokaana omuyigirizwa wa Yesu kwe yafuna. Kati nze nalaba okutuukirizibwa okuva ku ssuula esooka paka ku 22. Kati ne bano ebika 12 nabo baabiraba era basobola okubijulira. Kale tulina okufuuka ekimu n'ebika 12 n'essuula zonna n'abakulembeze bonna ab'obuli nsi n'abakulembeze b'amadiini. Kitegeere guno si mulimu gwa muntu, naye ebyo ebyasuubizibwa emyaka 2000 egiyise, bino bye ngenda okuba nga mbategeeza, ebyo ebiva njuba mu South Korea. Katonda, Yesu ne bamalayika bagenda kulabika mu kitabo kino eky'okubikkulirwa. Naye ababi, ekisolo nabo bagenda kulabika baleetere abantu okulyamu olukwe. Waliwo ebyo ku by'obunnabbi ebyasuubizibwa, kati waliwo ekifo ewali olutalo lwa Katonda n'olutalo lwa Kitaani. Mu kitabo kino kyekimu. Si byonna birabika mu nsi eno ey'abalamu okuviira ddala mu kiseera kya Adamu okutuusa ku kiseera kino eky'obunnabbi. Obunnabbi ne bannabbi baggwaawo nga ekitabo kino kituukirizibwa. Ekitegeeza nti ensi eno tesobola kubeera bw'ekiwummulo. Kati bwe tuba nga tukkiriza nti Katonda asobola okuteekawo ensi, olwo tusobola okuyingira mu bisuubizo bya Katonda. Naye si buli mukkiriza nti nno asobola okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda, kubanga tebamanyi kitabo kino kyakubikkulirwa. Abantu bokka abasobola okuwulira ku kigambo kino be basobola okukakasa ebyo ebyatuukirizibwa, era ne basobola okukkiriza, ne bafuna okukkiriza okutuufu, ne basobola okuyingira bwakabaka bwa Katonda. Olwo kyawandiikibwa bw'ogattako oba bw'otoolako mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula 22 tesobola kuyingira mu ggulu. Kyogerwako mu kubikkulirwa 22:18 n'olw19 mu kitabo kino kyekimu. Nti ebintu ebigambo bino ebiri mu kitabo kino eky'okubikkulirwa by'amaanyi nnyo okusinga ebyo ebintu byonna ebibaddewo mu bitabo byonna 66.
nga bwe bituukirizibwa mu ggulu bwe bityo bwe bigenda okutuukirizibwa ku nsi. Olwo eggulu n'ensi bisobole okubifuuka kimu, bibeere nga bisobola okufugibwa Katonda. Kino kye kitegeeza okukkiriza n'obutakkiriza. Naye weetaaga okutegeera. Kati obwongo obutategeera, twagala okubuulira ensi bye twalaba era bye twawulira. Kaakati abakulembeze b'amadiini tuwulirize ffenna tusobole okuweereza obule okuyingira mu ggulu. Era kyensaba tufuuke kimu, tubeere kimu mirembe na mirembe. Katwewulirize. Njagala okutandikira ku ssuula esooka, ku bikkulirwa essuula esooka. Ekitabo ky'okubikkulirwa kitegeeza Yokaana yawandiika okubikkulirwa. Yokaana okubikkulirwa kwe yawandiika kwani? Kugambibwa nti kubikkulirwa kwa Yesu Kristo. Kati ekigambo okubikkulirwa kitegeeza ki? Kitegeeza kubikkula n'olaga. Mu kubikkulirwa 5 okubikkulirwa kwa Katonda kuli mu mukono gwe, kubikkiddwako n'envumbo 7 ka Katonda yakulina. Tewali n'omu asobola kulaba wadde okumanya ekirimu. Katonda yakikulina. Naye Yesu n'akikwata n'aggyako envuumo ekyo. Kati Yokaana kye yalaba kwali kwolesebwa. Olwo nga tebinnaba kutuukirizibwa, yalaba kwolesebwa. Olwaleero nze n'abakulembeze n'ebika 12 tebakugamba bugambi bunnabbi bwokka, bakubuulira n'ekyo ekyaddala eky'okutuukirizibwa ky'obunnabbi bw'ekitabo ky'okubikkulirwa. Kati buli omu wuliriza bulungi. Ogamba nti nze ndi wa ddiini, ndi wa ddiini. Eddiini kisuubizo kya Katonda, si bigambo bugambo. Katonda bw'asuubiza era alina okubituukiriza, ewatali kugattako yadde okutoolako. Kati kuno kubikkulirwa kwa Yesu Kristo. Lwaki? Katonda yakuwa Yesu omwana we n'amugamba akubikkulewo. Yensonga lwaki kuyitibwa okubikkulirwa kwa Yesu. Akugambibwe okubuulira abo abaddu be biki ebigenda okubaawo. Yesu naye n'alagira Yokaana. Kuli kwali kwolesebwa, tekwali kyaddala. Kati mu kiseera eky'okutuukirizibwa okukya ekintu ekyeddala, kisoboka kitya okutuukirizibwa? Kiki ekyo ekigenda okutuukirizibwa ddala? Ebigenda okutuukirizibwa ebya ddala byebyo ebikwatagana ku kubikkulirwa 1 paka ku 22. Olwo abagenda okubiraba amangu ddala beebo abaddu. Emitwalo 14,400 beebo abaddu, era byebika 12, nga buli kika muvaamu omutwalo gumu mu 12,000, ne bakola emitwalo 14,400. Kiragibwa
atuma Yokaana olwo malayika bw'ajja alagira Yokaana agende eri abaddu. Kino kwe kunnyonnyola essula esooka olunyiriri olusooka olw'okubikkulirwa. Yokaana kiki kye yalaba? Kigambo kya Katonda. Era kuno kubikkulirwa kwa Yesu. Yesu atuma malayika agenda eri Yokaana ajulira ebyo bye yalaba okuva eri malayika. Bwe kigamba nti kigenda kubeerawo mangu, olwo ebika 12 birabika mu kubikkulirwa 7 nga Yokaana ajulira. Omusumba wa Katonda olwaleero waali. Teyagamba nti Katonda atumye malayika asigale busigazaawo mu bbanga. Olwo Yesu agenda kujjanga Omwoyo abeere wamu naffe. Ono omusumba Katonda gw'asuubiza y'ono Yokaana. Tewetaaga kumanya singa omuntu akubuuza nti weerezaayo abaddu bo nabo babeeko gwe bawa. Kati ono afuna ekiragiro okuva eri Katonda, si bwe kiri? Afuna ekiragiro okuva eri Yokaana n'akituukiriza nga ekiragiro bw'akifuna ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba. Olwo ekigambo kya Katonda kye kiruwa? Kyekyo ekyogera ku ssuula esooka paka ku 22. Era ajulira byonna. Waliwo oyo afuna okuva eri munne. Kati Yokaana eyawulira n'alaba asobola okubuulira. Lwaki Katonda alagira Yokaana okuyita mu malayika? Ate Yokaana n'abanga asobola okujulira ekigambo kya Katonda n'ebyo ebya Yesu. Tosobola kwawukulako Yesu. Bw'obeera ng'osomye essuula zino zonna osobola okukitegeera obulungi. Mu kubikkulirwa 5 tulaba nti ekitabo kyali mu mukono gwa Katonda. Yesu n'aggyako envumbo 7, ye Yesu. Ani eyalaba okutuukirizibwa kw'essuula esooka paka 22 ye Yokaana. Yokaana yaliwa? Hosea 12:10 Katonda agamba nti yawa obunnabbi oba engero okuyita mu bannabbi okutuukiriza obunnabbi. Si nti no Yokaana oyo yagenda okubutuukiriza. Yokaana oyo taliiwo, yafa dda. Bino tulina okubimanya.
olunyiriri luno olumundi ogumu Yesu teyafuna n'alya omuzingo ogwo guli mu Ezekiel 3. Yesu n'abuulira oluvannyuma lw'ebbanga eddene obunnabbi buno mu Matayo 15:24 Yesu n'abeera nga asobola okubuulira. Kati essuula esooka olunyiriri olusooka n'olwokubiri yampa ekiragiro mu kubikkulirwa 10 malayika n'aleeta ekitabo kino. Ekyo ekitali kibikkiddwako kyali kibikkule kubanga Yesu yali amaze okuggulawo, n'akiwa Yokaana n'akirya. Ekitabo kino kyali kiva mu mukono gwa Katonda, okuva mu mukono gwa Katonda ne gugenda mu ya Yesu ne gugenda mu mukono gwa malayika paka ku Yokaana naye n'akiwa abantu. Kati Yokaana n'abeera ng'alangirira. Kati Yokaana bw'amala okulya ekitabo ajja okubuulira. Kati malayika alagira Yokaana okwongera okubuulira okuva ku ssuula esooka paka ku 22. Yokaana yabiraba okuva ku ssuula esooka paka ku 22. Era Yokaana asobola okujulira ebyo eby'okutuukirizibwa ku gw'obunnabbi. Kino osobola okukitegeera. Eby'ebifaayo byonna ebikwatagana ku kitabo eky'okubikkulirwa bimalirizibwa n'ekitabo kino. Era luno lutalo, era wano mulimu ebintu bingi. Waliwo abantu ba Katonda, obwakabaka bwa Katonda batondebwa okuyita mu kitabo kino eky'okubikkulirwa. Obwakabaka bwa Katonda, eggwanga eppya erya Katonda, bino tebikolebwa n'abantu bali eri abaweddewo, naye bano ebika 12 bitondebwa mu kiseera eky'okutuukirizibwa okubikkulirwa. Ffe twetaaga kumanya bikwatagana ku bino. Oba obunnabbi bwenkana butya? Bw'oba nga tebutuukiriziddwa tebubeera na mugaso. Kaakati ekitabo kino eky'okubikkulirwa kituukiriziddwa, n'ebyo ebya ddala nabyo bituukiriziddwa. Eno y'entegeka ya Katonda era bwe kityo bwe kiri. Kati ngenze ku lunyiriri olwokubiri, bwe ngenda ku bujulizi, waliwo abawulira n'abo abakola. Bino ebiwandiikiddwa mu kitabo kino, wadde owulidde emirundi emeka oba obujulizi buli butya, oyo wadde ojulira naye nga tokikuuma kiba tekijja kutuukirizibwa bulungi. Ne bw'oba nga tobikkiriza tebirina mugaso gy'oli. Kati nga w'obiwulira olina okubikkiriza era obikuume okuva ku ssuula esooka paka ku 22. Buno obunnabbi si nti bugenda kubeerawo paka, naye bulina okutuukirizibwa. Mu Yokaana 19:3 kigamba nti kiwedde. Kiki ekyo ekiwedde? Kitegeeza ebyo ebyasuubizibwa mu ndagaano enkadde byonna bituukiridde. Yesu yabituukiriza. Y'ensonga lwaki
ne mu kitabo kino eky'okubikkulwa kigamba kiwedde. Kati olwo ekitabo kino eky'okubikkulirwa bwe kinaaba nze kituukiriziddwa tusobola okugamba nti kiwedde, naye kati tetusobola kugamba nti kiwedde kuba nga bwe bikolebwa mu nsi ey'omwoyo ne wano bwe birina okukolebwa. Katonda alina kusooka kubimaliriza ne ku nsi ne kisobola kikuggwa. Kakati Katonda yajja bwe bituukirizibwa mu ggulu Katonda asobola okujja. Katonda bw'ajja si yekka yajja, waliwo ekibuga ekitukuvu ekyo ekyatondebwa Yesu mu ggulu nga kiriko emisingi 12. Yesu bwe yagenda kitegekera ebifo nga biwedde, ajja kujja tusobole okubeera wamu naye. Bwe kityo bwe kiri, bigenda kutuukirizibwa ku nsi nga we biri mu ggulu. Ebiri buno ku nsi kiringa kisiikirize ku ekyo ekiri mu ggulu. Olwo ensi ey'omwoyo n'eno ensi eya buliwo bisobole okufuuka kimu. Bw'osoma essuula esooka ey'okubikkulirwa era kizze nga kiddinganibwamu ebintu eby'omu kubikkulirwa emu Yokaana ng'amaze okulaba era asobola okuwumbawumba nti essuula eno olunyiriri olusooka paka ku lw'omunaana kwe kuwumbawumba ekitabo kyonna eky'okubikkulirwa. Mu lwokuna agirugambibwa nti ajja kutuma ebbaluwa eri ababaka 7 azisindika mu kubikkulirwa 2 ne 3. Ebintu ebyeri mu kubikkulirwa oba mu bbaluwa ebyo bye yawandiika mu kubikkulirwa 2 ne 3 mu kkanisa eya Asiya era waliwo ebintu Yesu byatuukiriza. Kati mu kubikkulirwa 2 ne 3 abyogerako eri ababaka 7. Kati waliwo bakabona abalabika mu lunyiriri olw'okutaano n'olw'omukaaga. Bano bakabona be baliwa? Beebo abaagulwa n'omusaayi gwa Yesu. Bwe tutunuulira mu Luka 22:14 paka ku 20, olunaku olw'okuyitako Yesu agamba n'omusaayi gwe nti eno emmere bwe musaayi gwa Yesu, era olina okuyitya omusaayi gwa Yesu. Tagenda kuddamu kugulyako paka nga bituukiriziddwa mu bwakabaka bwa Katonda. Bwe tugenda mu kubikkulirwa 5 olw'omunaana paka ku lw'ekkumi, Yesu agula obwakabaka ne bakabona n'omusaayi gwe. Kati mu lunyiriri luno olw'okutaano n'olw'omukaaga dulaga nti bano bagulibwa n'omusaayi gwa Yesu era tebaliiko kibi.
era kiwandiikiddwa wano bwe kiti kuba kuno kwe kuwumbawumba bw'otunuulira olw'omusanvu lulaga nti Yesu ajjira ku kire. Yesu bwe yali ng'agenda ebire byamusiikiriza nga tosobola kumulaba. Kati n'agamba era agenda kujjira ku bire, olwo n'osobola okumulaba? Agenda kujja bw'atyo. Olw'omusanvu Yesu kye yagamba, n'abo abaamufumita bagenda mulaba. Yesu n'alyoka agamba abaamufumita abo bali mu mwoyo, tebaliiwo kati. Mu Lw'ekkumi-n'olumu ne 25 nti abo abaakola obubi bano abatono baakola noono. Yokaana yali ku kizinga Patmos n'afuna okwolesebwa kuno oba okubikkulirwa. Era Yesu alondayo omuntu omu. Omuntu oyo omu ye yali Yokaana. Olunyiriri olw'omunaana Yesu akoowoola mu ddoboozi eddene, naye ebikondo by'ettaala omusanvu kirowoozeeko bwe olowooza emmunyeenye omusanvu zirenkanankana nga bijanjaalo. Waliwo ebintu ebinene ennyo ebisinga n'ensi eno obunene. Gino myoyo musanvu era bantu musanvu ng'abalina mu mikono gye, era nga engeri gye balabikamu tebalina mitwe oba maaso oba bigere. Tewaliiwo muntu alina mubiri bwe gutyo. Guno mubiri gwa mwoyo era nga gulabika bulungi. Yesu si bw'ati bwe yali alabika ku nsi, yali guno mubiri gwali gwa mwoyo. Si ekyo kyokka, era nafulire ekigambo okuva eri Yesu ne ndaba n'ekifaananyi kye. Era ne mpulira ku bigambo bya Yesu n'ebya Katonda. Okulaba ekifaananyi kya Yesu kya ntiisa, era nalinganga oyo afudde. Olwo nankwatako omukono ne mbeera nga afudde, naŋŋamba nti yenze eyali afudde kati ndi mulamu, era nze alina ebisumuluzo by'emagombe. Naŋŋamba wandiika ekyo ekiriwo kati, ekyo ky'olabye n'ekyo ekigenda okubaawo. Ky'olabye zino ettabaaza omusanvu bwe ziti bwe ziri. Mu Lw'ekkumi-n'omwenda na ekigambibwa nti kino kyama eky'ebittabaaza ebikondo omusanvu. Kino ekyama n'akinnyonnyolako mu lunyiriri olwabiri.
ono Yokaana n'afuna ebyama bino. Yokaana ono ekyama eky'omwezi omukulu ekyo ekikungu kya Sitaani, era waliwo n'ekyama ekirala mu kubikkulirwa 10:7. Kaakati ebyama byonna n'abiweebwa Yokaana. Kati ndi wano ndowoozaamu mu Amosi 3:7 nti Katonda tewalina ekimu kyakola okuggyako ng'amaze okubuulira abaddu be ebyama bye. Ekikungu kya Sitaani, omwezi, n'ekyo ekyama eky'akagombe ak'omusanvu byonna ebyama ebyo n'abimubikkulira. Kiki ekibaawo ng'akagombe ak'omusanvu kafuuyibwa? Obwakabaka obadde obw'ensi bufuuka obwa Katonda. Olwo obwakabaka obadde obw'ensi bufuuka obwakabaka bwa Katonda. Kino kisobola okubaawo ng'akagombe ak'omusanvu kafuuyiddwa. Olwo ekibadde kivunda kifuna obutavunda, ekibadde kiggwaawo kifuna obutaggwaawo. Okufa nga kuwanguddwa n'obulamu. Mu kubikkulirwa 8 tulaba obugombe butandika okuggulwawo oba okufuuyibwa. Olwo ekibadde kivunda tekigenda kuddamu kuvunda. Olwo ebintu bigenda kukyuka. Bino ebyama ebibadde bikwekeddwa emyaka 6, omuntu obanga tobimanyi tosobola kugenda gy'otamanyi. Bino ebyama ekyama eky'ababaka 7, ekyama eky'ekisolo eky'emitwe 7, ekyama eky'akagombe ak'omusanvu, byonna yabiraga n'abigamba Yokaana. Era Katonda n'abimulaga n'abimugamba bulungi n'engeri gye bigenda okutuukirizibwamu. Era alina obujulizi obw'okubikkulirwa. Kati okufuna okukkiriza okutuufu oba obujulizi obutuufu, olina okwebuuza, nze kino ekitabo ky'okubikkulirwa nkimanyi? Nali nkiwuliddeko? Gwe wadde olimba Katonda, Katonda tasobola kutulimba. Tosobola kwegamba nti manyi, kubanga oyagala okubeera ekimu ku bika 12. Kati weetaaga okumanya obulungi ekitabo kino eky'okubikkulirwa ekisobola okwawula eggulu n'okufa. Bino by'olina kati okutandika okuwuliriza. Ekitabo kino ekimu ekitabo kino ekimu twetaaga tukimanye. Mu kubikkulirwa 10 Yesu kyagaba kyali kireeteddwa malayika. Yokaana n'akirya
nga tewali n'omu amanyi. Yesu yakibikkula era n'akituukiriza, kati n'akiwa Yokaana ono akirye. Kati kiri ludda wa mu lubuto lwa Yokaana? Bw'ombuuza ku bikwatagana ku kitabo ky'okubikkulirwa, mbimanyi n'okutuukirizibwa kwabyo. Kati lwaki ekyo kikyawa? Teweetaaga kumanya ebyo byawandiikibwa? Abakulembeze teweetaaga kumanya ebyo byawandiikibwa muno? Oyinza okuba oyise mu kusoomoozebwa mu myaka mingi, okugezesebwa okw'enjawulo. Kino kye kisembayo, naye bw'ogattako oba bw'otoolako ku kitabu kino eky'okubikkulirwa, tosobola kugenda mu ggulu. Bino si bigambo byange, bino bigambo bya Katonda ne Yesu. Bw'ogattako oba bw'otoolako, tosobola kugenda mu ggulu. Kati ebino ebikwatibwako eby'ekigambo kya ddala, bano ababaka 7 abatumiddwa Yesu, b'amannya gaabwe geegaliwa? Buli mukulembeze wano kino okimanyi? Osobola okuddamu? Nze bino mbimanyi kubanga nabirabako. Waliwo Abanikolayiti, ekikongo kya Sitaani, mu kubikkulirwa 2:3 nabiraba. N'ebyokutuukirizibwa kw'obunnabbi buno okuwandiikiddwa mu kitabo okuva ku esooka paka ku 22. Kubanga byalabika Yesu n'atuma malayika we okubuulira ebyama bino. Kati nina omutima okusobola okubuulira bino byonna ebituukiriziddwa. Jangu n'ekitabo kyo, jangu olikoodinge by'owulira. Ab'ebika 12 bagenda kuba nga basomesa kitabo ssuula ku ssuula n'ebyo ekutuukirizibwa kwabyo. Abakulembeze b'ebika 12 bagenda kweyanjula. Si Bayibuli yokka, naye n'ebyo ebikwatibwako ebya ddala eby'obunnabbi bigenda kuba bibuulirwa. Ani asobola okubuulira bino eno byo? Naye mu nsi yonna eri abakulembeze b'amadiini bagenda kuba nga bawulira obujulizi buno. Kati bwe tukola ekintu nga si mu bwenkanya, olwo eggulu n'obulamu obutaggwaawo, essuubi lyaffe kitegeeza tuba tulisubwa ne tunabbikola mu bwenkanya. Tusobola ddi okubeera n'obulamu obutaggwaawo? Bino twetaaga tubimanye. Mu kubikkulirwa 21, ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi ekijja, Yesu agamba tiyagenda kitegeka, era kigambibwa nti kimaze okuggwa kigenda kukka. Kuba Yesu yakikoze nga kipya, si Yerusaalemi enkadde, era Yerusaalemi empya. Ekirebeerawo kitya?
olwo emisingi gyakyo gye giriwa? beebo abayigirizwa 12. ekibuga kino ekitukuvu bwe kiba nga kiwedde kigenda kujja ne bamalayika n'ekibuga ekitukuvu. mu kiseera kino wagenda kubaawo abayigirizwa 12 era wateekwa okubaawo n'ebika 12 ebyo ebirina akabonero ka Katonda. olwo eggulu n'ensi bisobole okufuuka kimu. olwo eggulu ne Katonda basobole okujja ku kifo kino, olwo bibeere nga bituukiriziddwa nga bwe bituukirizibwa mu ggulu. bw'oba ng'omanyi ekituli mu ggulu era naawe osobola okukitegeera nti ne ku nsi biteekwa okutuukirizibwa. si bwe kiri? kino kye twetaaga okutegeera era tukimanye bulungi. ku nsi kuno okukungula n'okuteekako akabonero ebika 12. mu ggulu abayigirizwa ba Yesu baafuuka ekibuga ky'e Yerusaalemi ekira ky'ekibuga eky'e Yerusaalemi. si kibuga kyokka kyekijja ne Katonda ajjirako. era nga bwe twalaba ebintu ebiri mu kubikulirwa 21 olusooka paka ku lwokuna ng'okufa okukaaba tebikyaliwo. olwo nga bafuuse ekintu kipya. ensi eno ey'omu maaso egenda kubeera etya? nga mu nsi temuliimu kibi. ensi ya Katonda entukuvu. olwo emyaka 6 Sitaani abadde afuga, naye mu kubikulirwa 19 olw'omukaaga Katonda agenda kutandika okufuga. Katonda omutonzi agenda kukola byonna kati okweyagala obulamu bwaffe obw'okukkiriza bukome awo bwe butyo, bugendere mu muliro. lwaki oyagala bugendere mu muliro? tulina okumanya ekigendererwa kyaffe eky'obulamu obw'okukkiriza nti ggulu na bulamu butaggwaawo, era Katonda yabusuubiza ajja kubutuwa. akagombe ak'omusanvu we kanaavuga obadde bugunda bujja kuba bugweddewo. keeko akagombe ak'omusanvu. akagombe kano ak'omusanvu bwe kanaavuga olwo tusobola okwetaba mu kuzuukira okusooka. omanyi envunyu oba ensiriŋŋanyi bw'erya ekikoola esobola okufuukamu ekibojjolo. naffe tulina okulya ebikoola ekigambo kya Katonda tusobole okufuuka abantu, olwo omwoyo gyaffe tegijja kufa. ne webaawo omuddo oba ebintu ebirala, kuba Katonda yakisuubiza, tujja kuzuukira tubeere abalamu. olwo okuzuukira si nti kwe kufa oba nti kulwala, bulamu butaggwaawo. wabanga waliwo Katonda oba Katonda nga yafuga, lwaki ofa? buli omu ndi wano eno nkirindiridde nnyo kino, naasobola ntya okubuulira
amakanisa nti ekitabo ky'okubikkulirwa kituukiriziddwa. Mu kiseera kino okuyita mu bakulembeze ab'ebika 12 bwe munaawuliriza ekigambo kino, okuyita mu butambi ewaka gy'onoobeeranga n'abakulembeze b'amakanisa, nammwe mubuulire obubaka buno eri abakkiriza. Bwe munaabibuulira abakkiriza, basobola okukkiriza ne bagenda mu ggulu. Mukikole. Era bwe munaakikola bwe kityo bwe kijja okuba. Mu kubikkulirwa 7 mu buli kika muvaamu 1,012 olwo oluvannyuma nabo ne bateeta ekibinja ekinene. Bano nabo bagulibwa n'omusaayi gwa Yesu. Musobola okufuuka ekimu n'ebika 12. Bwe nagendako mu nsi, bwe namaliriza okwogera, ne ŋŋamba nti ffenna tuli kimu. Ne ŋŋamba nti ffenna tuli kimu. Abawulira ekigambo kino ne baddamu nti ffenna tuli kimu. Ne tutandika okukkiriziganya era nga tugamba nti tusobola okuteekawo ensi ekyuse, amasomero, universities nabo ne bakkiriziganya wamu naffe. Tumanyi mu Philippian Mininawa olutalo lwaliyo nga lumaze emyaka 4, abantu ng'emitwalo 12 abattibwa, gavumenti n'eremwa okutereeza embeera eno. Naye mu lunaku lumu twasobola okuteekawo embeera ennungi. Bw'ogenda wamu ne Katonda, wamu ne Yesu ng'ali wamu naawe, kino si kigambo kya muntu, kigambo kya Katonda. Ne tusobola okutuuka ku nzikiriziganya. Kati tewuli kuyomba, teri kwerumaaluma. Kati omanye engeri y'okukikolamu, era engeri gye baakikolamu, agaali amafumu gaabwe ebyali ebyokulwanyisa, nga mu Isaaya bwe kigamba mu Isaaya 2 ne babijjawo ne babikuba ne babifuulamu ebyo ebyokukungula. Ewatali Katonda na Yesu tewali kisoboka, naye ewali Katonda byonna bisoboka. Leka ffenna tufuuke kimu mu Katonda, tufuuke amaka aga Katonda. Mirembe na mirembe tubeere wamu ne Katonda mu bwakabaka bwa Katonda. Teri kibi mu bwakabaka bwa Katonda. Dembe, era nga mbatuusaako ekigambo kino. Leka tuwandiike ekigambo kye tuwulidde, era oddemu okebere by'owulidde mpola mpola. Leka wonna wemba ndi ŋŋamba nti ffenna tuli kimu mu Katonda ne Yesu. Mwebale nnyo. Leka ssentebe tumuddize tumuwe engalo ez'amaanyi. Katwebaze nga tusabira wamu nga twebaza Katonda. Omutukuvu Katonda, weebale okutukkiriza okutuwa obudde buno obw'omuwendo
era n'abantu abasobodde okuwulira ekitabo eky'okubikkulirwa tuyambe waleme kubaawo ensigo zigwa wabbali oba sitaani gwalimba, naye ffenna tusobole okutegeera, tusobole okubala ebibala, tufuuke ennimiro ennungi, tubale ebibala. Okuva n'olwaleero obunnabbi n'ebyo ebyaddala ebikwatagana ku kitabo ky'okubikkulirwa bigenda kubeera nga bijulirwa. Leka abantu bonna ab'ensi basobole okuwulira ekigambo kino eky'obujulizi okw'okubikkulirwa, basobole okufuna obulokozi, obulamu obutaggwaawo. Nawe byasugwandikibwa mu byafaayo bya Bayibuli, olutalo olubaddengawo wakati wa Katonda ne Sitaani, era nga wabaddengawo ebiremesa omulimu gwa Katonda. Leka waleme kubaawo n'omu agwa oba okulimbibwa kwa Sitaani. Bonna bawe omukisa era ne famire zaabwe omukisa ogw'obulamu obutaggwaawo. Era nga ffenna bwe tuwulira ekigambo tuyambe tusobole okukitegeera mu linnya ery'omulokozi waffe Yesu Kristo. Amen. Nga tumaze okuwuliriza ekigambo kino, owulidde otya? Waliwo bingi ebibuuzo by'olina, naye bigenda kuddibwamu mu musomo gwaffe oguddibwako kanziremu okwanjula. Nti Katonda awa emmere oyo omuddu omwesigwa. Mu kubikkulirwa 21:7 waliwo oyo awangula ffe olwaleero okusobola okusinkana Katonda ne Yesu tulina okusinkana oyo omusumba omusuubize. Do you feel refreshed thanks to the simple and clear answers given? The reason why Shincheonji Church of Jesus can testify to the words of Revelation so confidently is because not only the New Covenant revelation, but even the prophecies and its reality of the four Gospels are all mastered by the promised shepherd who's here with us. Even the first coming, just like the 12 disciples, Shincheonji Church of Jesus 12 tribe leaders received teachings from the promised shepherd and are the best lecturers who can testify to the fulfillment of Revelation. Going forward with the upcoming seminar Revelation, we will have each tribe leader go over each chapter of Revelation. This Thursday, Lee Ki-won, head of the tribe leader of John, will deliver the words of Revelation in chapters 2 and 3. The time will be just as today, 10 o'clock a.m. We hope that all of you will attend and come to understand the precious will of God and His promises. In addition to the message you heard today, if you have more questions or inquiries about the Shincheonji Church of Jesus and its doctrines, please contact the representative number of each tribe shown on the screen. We will guide you in detail and kindly. Now at this time, let us all finish by completing it with the Lord's Prayer. Let's pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we have also forgiven our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, power, and glory forever and ever.
나라와 권세와 Amen. 영광이 아버지께 영원히 있사옵나이다. 아멘. 이것으로 하나님의 새 This 언약 concludes 계시록 the 예언과 Shincheonji Online 확증과 Seminar, Testimony on Prophecy and 온라인 Fulfillment 세미나를 of Revelation, 마칩니다. God's New Covenant. 함께해 주신 여러분 정말 Thank you so 감사합니다. much to everyone who joined us today.